Webale nnyo munnaffe era kulikirayo ddala. Omusumba Lozias Bujingo agamba nti kikyamu eky'okutunda Katonda. Agenza okwongera okukkaatiriza ebigambo ebyo ng'ekkanisa ya House of Prayer Ministries International eteekateeka okujaguza emyaka 11 mu buweereza. Ennaku z'omwezi zigenda kuba 24, olunaku lugenda kuba lwa Mande newankubadde ebikujjuko bya kubeerawo ennaku z'omwezi nga 30. Ku nsonga eyo tukusengekedde olugendo lw'ekkanisa eno nga bwe zeetambula era nga bwe twakitandiseeko olunaku lw'eggulu. Done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. Really, when you hear completely. Ku Sunday nga 16 January omusumba Lozias Bujingo ow'ekkanisa eya House of Prayer Ministries International yalangiridde nti ng'ennaku z'omwezi 24 January ku Mande lwe gigenda okuwera emyaka 11 ng'ekkanisa eno weeri era okujaguza kwa ku Sunday ng'ennaku z'omwezi 30 January. Tusengese emyaka gino mu ngeri ey'enjawulo eraga okusobola oba ku balala era kino tukikola kuba Salt Media ezaalwa House of Prayer Ministries International n'olwekyo tuwaayo omutima gwonna. Ekkanisa eno yatandikira mu kupangisa ku Bat Valley era omusumba Bujingo mu kubuulira okumu mu kifo kino yakyasanguza nti abalabe ababadde balemesa nga batuula emisana n'ekiro Katonda baswazizza. Tugenda nkola erinnya ekkanisa eno is an indigenous church yatandika wano ng'eri mu Bayibuli wakati muweze mpola abalowooza nti tuli mmese kubanga Abaganda bagamba nti amamesa amangi tegeesimira bunnya naye ffe tuli baana ba Katonda tetuli mamese mangi. Kyonna ky'onaatunda okujja mu ssente ezo ozireete mu House of Prayer mu wiiki eno gye tuyingiddemu togenda kufiirwa tobanja Bujingo naye bw'ofuukamiranga ku vinvi gamba Katonda temukama nga bayiganya ekkanisa nga bagivuma nga bagyekobaanira nga bakola biprogrammu ku radio nze nayimirira n'entunda ekyange n'enziramu $3, 4, 5, 1,000, 2, 1,000 ky'osobola. Omusumba Bujingo yakigumiza nti okutunda Yesu kulina okukoma nga kino si enkola entuufu era House of Prayer Ministries International yakikyusa. Ayagala okutunda Yesu ne bw'anaayogera nakkenneeme n'olubibere luvaayo tujja kusigala nga tuvumirira atunda Yesu mu bisaawe ate tetuvumirira buvumirizi nga naffe tugendayo mu kisaawe nga tukola omulimu. Ennono ey'okusaba n'okusiiba ku kkanisa eno yaviira ddala eno era wano omusumba Bujingo yalangirira ennaku 5 nga basiiba n'okusaba era mu kiseera kino baali basonda ssente okumalayo Canaan Land. Mu kusaba kuno omusumba Bujingo takulembeza kikeeka wabula okusituka kubene ku bantu bonna. Olwali waliwo abaleese $, tugenda zikuŋŋanya tuzigatte ku mwendo tugenda kuyigira ennaku 5 ez'okusaba n'okusiiba nga tumaze okuva okulaba ettaka naye buno omukuffe abeeko kyakola tetuli mmese tuli baana ba Katonda tusaba Katonda bwe byewuunyo siizi zino 10 aziteeke mulamu bwo. Ekyaddirira kwali kusimbula era emyaka 11 egiyiseewo okuva mu August 2015 bingi bituukiddwako era buli eyaliwo ng'alina ekiwandiiko Tugenda Canaan ne basimbula ne bayita ewandegeya ne boolekera ettaka ettukuvu erisangibwa e Makerere Kikoni. Ekkubo lyakwatirira nga bagenza okulambula we bagenda nga bakuba akalulu ak'essanyu n'okwagala kye baali bakola. Omusumba Bujingo teyeekuluntaza nga abantu abalala batambula mbu ate ye agendere mu mmotoka naye yabeegattako ne batambulira wamu.
ebyentambula byasanyalala kw'ekitundu nga takisi zaatuuka ne zidda ebbali. Abantu b'e Canaan bayitewo era muno mwalimu abakyala ab'embuto n'abaana baabwe. Byonna mu byonna olugendo ngenda kulukomya ku mukyalo ono eyafukamira nga yakatuuka ku geeti ey'oku Canaan Land n'asinza okumala ekiseera mu maanyi.